Aze nkubulira kino. One, family tuzirabanga zira ajana buli John tibandange mutukwatireko mubiri gogomewo yala ajanyeko. Omuna Uganda yeno bakukusiddwa bagenza ati ebweru ngafiride yo embassy ebevunanyizibwa okuzza omubiri gwe. Ekizibu ekibaawo kiba kya sente. Nti waliwo cost ya kage gy'okuzza omulambo ogwo wano. Okitegeera famire zeba teyina. Kankubuuzi, bwe baba bazza omulambo. Oyina okusindikirako omuna Uganda okugenda okukima. Tekiriyo! Mekka gye mulabye gikomawo wano. Famire, ky'obula babina ebintu. Nasoose n'embi mamazi. Famire egamba. Waliwo eyo abasaba miliyoni aga. Abiri. Abiri. Ng'ani aga basaba? Mundu baina letter of no objection okuva ku embassy. Mbono ne babagamba baina n'okufuna omuntu. Alina okugenda Jordan. Asomula. Famire yakwataganye ne bana abo ku TikTok abafukoze bwa account ku TikTok. Nga tayina experience mu bintu bino. Nze okuyamba bana bana n'okuza emirambo wano nakakimala mu emyaka egi. Eta. Tuyina ky'ongamba mu bino. Mbwe ate ogende n'omulambo nga tusobola okukola paper wakane batika omulambo ogwo mu kago. Singemba setuwe vipapula vietu wetaga. Si, kwazi embassy. Embassy tegenda biba wakuba yegamba. Omuntu teita immigration. Adi laba yo, oba waita mu immigration. Ni muomani, wali waba na Uganda wali muomani. Mirambe mekaje tuzizanga jiva muomani. Bonaba mwaita ku immigration, te mwaita angawa no Kenya. Bana Uganda wali muomani bajia kunjulia. Te baita anga Kenya. Baita anga Kenya. Niwe Bafire yo manyi, namba yaba na Uganda wameka Bafire omani betu waza wano. Buso man, Uganda is a Ugandan community no man. Bakubuli the banana Uganda will become a film woman to bad down. It's matter of doing good paperwork. What agana naba to a soko kuzo mulambo. Siba no boria in a county ku TikTok munaya asa mirambo. Bani mukusawa bantu sente, bani mukusawa bantu sente ne family tebi manina ko. Chovola ban nakugama tituka yo. Nze kubukambo bwange wenina sinza kugenda mu family etanika kuogera. Imbu simanyi batu gambye tugende no muntu. Olaba no mulambo gwa Jacob olanya ona lebote gwadda na muntu wano. Gwajanga kago. Usigede, gungame ntikadama ya fili de buwezi na isi yoko sindika yo mtu maiko siti yeyo. Nanti baga ambanti, omuntu waba fili de mu Jordani, uwoja yo mulambo, tosa sura biru ya dualiro. Ya biru ya dualiro, visele visinga bajisa kuba saponsa. Atene biru, visele visinga gamorori kwa baba muga government, tebi ya sababu biru ya dualiro. It is the final channel. Be in the know. Nga ulijo tusalako presidenti. Atuhulile yu habitambo demo week. Wetu tukide nsonga nyingi zitambula. Netu nye nsonga presidenti. Jitama liliza kumurundi guli. Wansi indika ngende nonye kufamile ya Nantongo. Dorin. Eyafiira Jordan. Ndo uza soko uboze kubato tutambula. Baga amba chaba lewa feku. The final channel. Mweba lo kutambuzo mkutu. Ndo kushareinga messages. Onaze tubatuba. Tere dewa ne timu Calvin. Waliwo oyogere bigambe bikawa ngendo kulaba nga timu Calvin. Amuli mu abantu abagezeseza ku bigambo bino. Ne bala banga bikola. Gabikolera. Ene. Nyongero baju kizatu is sponsored by Home Connect Properties Uganda Limited, Jolly Restaurant and Bar. Biva Organic, Calvin Kayanja Immigrate Care Services. Mulaba o president. President, ebintu bya Nantongo bino bizibu. Kuli wangamba ito wensi goba ya genera mkampuni, obata ya genera mu. Bia nasanga jo, bie bino. Nantongo omulundi kwa soko kugenda, ya genera mkampuni. Eyo baba jisani herebu, mwe ya genera, bwakoma wana amalo mwezi gumu, adayo yeka. Ngata genede mkampuni. Famile gamba Nantongo ya kukusibwa taina lupapula lunalu mwogera ko lwe Uganda era chovula babulie omwe bagamba nti Nantongo ate mu Bangladesh ate muchi so to cut the whole story short nali mu meeting ne famile nekiriza nti Nantongo ajja kuwokyebwa baba sindikire vu wekinaba kisobose oba bagenda mu lekazi kibwe mu ddungu kubanga bagezezaako empapula zonna immigration ne balaga tafu manga gwanga Uganda in fact ni baba kulako no musa bani state house ogoku kusa abantu ani yajibagula
bintu byali bizibu. Family ene ino bunafu zo manyama zimanjagala nyongo gere kati. Tulabye family zirwanirira abantu baza abagende ebwiri. Ne mama wadde ka video akamunga mula ajana nti tusaba ku Buyambi tekaliwo. Nze navayo wano ku kamera nemba koola. Mujetu kwasaganye omubiri gwo mugenzi gukomewa wano waliwe yangu bire simu. E namba za ite ziri iko. Kwe ziri. Oshitegera bulungi kati mumbere yone family ino bunafu bwayo. Family we najitu ukirira. Engeri jiwe nkugambye ndino immigration yabagula kwe musango obati satisanga bako. Teriyo immigration gwe gula ko musango. Family yatwala omwana oyo ebweru. Ne basaba obutayogera ku kamera. So tebalaja. Nedda. Family waliwe kikyamu kiri mu family. Teriyo muntu agenda bweru ngatasobola kudizibwa wano. Abagende Dubai ne bafirayo makamba ndega abatwalayo ne milambo tejidda wano. Olaba abantu bava Iraq, milambo jiva India, jiva wano. Jiva bika jiva jagenda, boke njini wano. Kusiba kukubiliza abantu wano kukawini kanja na kwetikia services. Togenda ngo kukusidua. Chitufu, togenda kule ngo kukusidua. Kuluna wena soso kulaba enzonga joru wani nila. Yati wano. Namulambo kukuso wole ulemera. Namulambo kukuso wole ulemera ye wero, chitufu. Na ye, nze, wali wabu nafumu family. Ye, si kukuso wole ulemera ye ya kukusibua. Nenga family inachiegeze zako. Oshitegera. Chengu gamba chechino, omuntu kwa abaya kukusibu, omulambo kusobola ulemera ye wero. Na ye atera kusobola ukudawa, no. Usegera, kusobola okudda bulungi nnyo. Embassy ya Uganda evunanyizibwa ku muna Uganda inebweru. Oba wakukusibwa, oba wayita ku kiwawaatiro kya nnyonyi, oba watugendera mu ntebe ya nnyonyi oba bigugu. Ne kasitoba ng'oli muna Uganda, ng'oli mawanga gonna. Embassy mu nsi eyo ekuvunanyizibwa. Kati kikufulo muna Uganda. Si passport yokuyita immigration. Kati yote ya yita. Anaenda sebo. Ne mwaba ya yita Kenya. Ne muna Uganda. Chuo mamba mte ya yita marabate wali wa ekisiti. Wanu waba na Uganda banja ba itange Kenya ni bagenda mwomani. Golo za wafira yote bada wano. Process eno ya bulidua mwomundu wa mtufu wa jikuatako. Bafu nyeba ya yeba ku interneti. Bafu nyeba li bali na mubi mba ya warabu. Bali yeba sonda sende baziba kubantu. Olio oyogede nari natia. Family wende wibampa interview. Nari natia. Na ye waliwe ya mkubide esimu. Iranga alie yojodan. Nangamba nero watoka wako usonga za na Nantongo. Ye munyonyolevi. Nangamba na hatenu basonda sende. Family. E mazo kukiriza. Ndi omuntu wayo Wakwokyebwa oba Wakuzikibwa Jordan. Ngesonga jebawa milioni abiri. Tebazi sobola. Bagamba Nantongo yali azimbe nyumba. Eyakoma ku whole plate. Kati Nantongo yaleko omwana. Atamanyiddwa ako kitaawe. Kati Nantongo family yasalawo. Sente ezandi mu kimye. Ezandi koze ku mulambo kwa basala milioni abiri. Family naye yapirinzeko Republic ndi mtu yambe. Baku wataganyi naba mtuwa bali ya bata inache basogora kukola. Omairu wachifate tuvaa yoku nsonga zami rambuzi. Nukwefetu wako wakamanyi yoku haba na Uganda. Mbukunde yoku mulambo. Omuntu ye nasogora ukufangu kwanga yon na wali. Na yefe chitu maramu amanyi mwekunde yoku mbukunde yoku mulambo manyaba la mwenzi zizawana. Irana nge bambuza. Mji. Zanero wali oziza kumulambo. Konzi na kazi abalamu basa. Siza haka kumulambo. Ase minambo jenzi zisa nebifana nyingenda biku. Watu ina nebio tutatimba. Wandu watimba watu imbo mulambo. Ne family na jiko ole. Jio wano tukole process ya linyao. Mufamile no metekeleze nyo mano na badasi ndi kilani sente. Rani asingo kotesa. Ase nkubuli na chino. One, family tusiraba angazira ajana buli. Jonti bandange mutu kwati leko mubili gukomeo. Yala ajanyeko. Omuna Uganda yeno baku kusigo ba genza atie kwe Nga afiri deyo embase Ebe funanyizi woku za umubili kwe Echizi mwechi bao chima cha sente Inti wali woko siti ya kage joku zomula ambo guwa no Mwchitekela, family zeba teina Kankubuzi, wewa zomula ambo Oino kusindikira kwa muna Uganda kendo kuchima Techiri yo, mekena be mekaje mula vijiko mwawana Family, chomula wabine binu Nasose ne mbi mamas. Family gamu. Waliwe ya basaba milioni aga. Abiri. Abiri. Ngani aga basaba?
Mundu mu. Ah, baina letter of no objection okuva ku embassy. Mbono ne babagamba baina no kufuna omuntu. Alino gende Jordan. Yani kugambia. Family yakwataganye ne bana abo ku TikTok, abafukoze bwa account ku TikTok. Ngataine experience mu bintu bino. Nzo kuyamba bana bana no kuze milambo wano na akachimala mu emyaka eji. Eta. Nina chongamba mu bino. Bo atogende no mulambo ngatusobola kula paper wakanibati ko mulambo go mukago. Singemba setuwe mipapula vietu wetaga. Si, kwazi embassy. Embassy tegenda biba wakuba yega mba. Omundu teeta immigration. Ani laba yo, wawa hita mu immigration. Ni muomani, wali waba na Uganda wali muomani. Mira mbeme kaje tuzizanga jiva muomani. Bondaba mwa hita ku immigration, te mwa hita angawa no Kenya. Bana Uganda wali muomani bajia kuunjulia. Te ba hita anga Kenya. Ba hita anga Kenya. Niwe Bafire yomanyi namba ya bana Uganda wameka Bafire omani betu waza wano. Buso man, Ugandan is Ugandan community in Oman. Bakuburi, the Banaganda will recover film Oman, but the one. It's a matter of doing good paperwork. What are Ganana and Tavasoro Kuzo Mulambo? Sibano Boria in Aka County could take it off from Munaya as a Mirambo. But if Kuzavan to send, but if Kuzavan to send a family to be Maninako. Chovolaba na kugama chituka yu. Nse kubukambo wange wenina siza kugenda mfame na etanika kuogila. Imbu, sima njiba watu gani yetu gene no mtu. Olaba no mula ambo kwa jako bora nyeona rebote kwada na mtu wano. Kwa janga kago. Hii, choge. Usike, kungame jikadama ya fili debu edu na isi yoko sindika yu mtu maiko siti yu. Nanti baga ambanti, omtu waba fili debu mjodani. Woboja yo mulambo. Tosa sura biru ya dwaliro. Ya biru ya dwaliro bisede bisinga bajisa kuba saponsa. Atene biru bisede bisinga gamoroi kwa baba muka government. Tebi ya sababu biru ya dwaliro. Echizi mchini mkuti kakago. Ugenda kunsi tuza familia. Kubanzi. Kwa bachiwa na muofisi yange bangambe choli ya tukamenti. Tusoka tumugulile ticket ya agende Jordan. Jordan tebacha kiliza yoba na Uganda agenda kuita wa. Hama wewe. Katuli la kugamba bujuango yo. Mbwa tetu ino kugula ticket usindike yo mtu. Ngorua lido nebuwa ni ticket ni uwa wafude Jordan tosobo la kuda yo. Tula vitu kwa sobo sungu. Family liku bantu wabachamu wabeno nyeze vyavu. Bajile meseza no kuza wano mulambo muguziki wewe. Si wagira chindu cha muna Uganda kuziki wa mudungu kuochewa. Family neku kama antyo mulambo kuochewa. Wajia jemisimu ya jivira mudungu. Yeye nkola ya feyo kuochewa muna Uganda. Sikalicha ya fe. Omuntu waba umulide bweru nga umulide mu struggle yokuba nti agenzo kunonya akasente mbanjagala nnyo tulwano mubiri gudde wana umulide kubitaka abana be yazadde muli bagamba mutyati yazawa atya Eyafiira ali mudungu lye Jordan ibali genda bati Jordan bamulabe ekyo tekikkirizibwa weba mati ndi mulambo guli na valiyo nate tulina kyekuzwa gujja naye olw'ebyafaayo n'ebirijja mu maaso omuntu alina okudda wana umule. Ushitake, family yafu nyaba jikuzabuza, tema manji process. Tu ina problemu yaba, tuwabe nimbi, ka. Oli na kupili na genzi za wanu. Ushitake, tu ina problemu yaba, tuwabe nimbi, ka wanu. Wibabu zabu ziza family. Ama nyaki ya kufuni loko kaya ticket ya agende. Uwa, baje wanu, bantu wabatufu baba advise. Ngeti chitu chitufu chemu inokora. Ne ite batu ukiride bantu batufu bona family zimeira wanunga zira ajana. Wajira bieko, singamani, balaba inoku ya ajana kukuzo mubili yogo wanu. Ekintu kye nasooka okuzuula ne mu famire simanyi oba kino kye nkola kikyamu. Nantongo maama we yafa. Taata omwenge gwamumalawo. Kitegeeza Nantongo mulekwa. Meeting eyatuula. Tewaliwo nnyo ndowooza ayinza kulumirirwa kulemerako nti tuzeeko. Kyekyo oli bwawulira miliyoni abiri mutugenda kutunda kino. Wabaye abantu abesitula najja n'agaba ne buli asobola okunkwatiraka gye. Ekyo kye twandibadde tusuubira mu famire eno. Lwaki bawoza nnyo nti biganye nga ne process entuufu tebaafunye mutuufu agye bannyonnyola. Ne bbaluwa ezibatiisatiisa ndowooza. Ziruwa ate katika muze state house ate tandika utya okutiisatiisa. Nti waliwo akakiika akavunaanyizibwa. Kaluwa! Okukusa abantu mu state house. Teka kaba tisatisiza konsonga chi. Kagara family. Enyonyoro muna Uganda ya genda atia. Ewelu. Epa kama no. Ate family enyonyoro eto muna Uganda ya genda atia. Ewelu ya liaweze miaka. Ayinano mwana. Tula bache kubi anjo anjo. Nzo ngamezi nazaro mwana. Mukuru alika hapa na buyake eze ewelu. Zenye nyonyoro kumotua mukuru.
Oba yagenda atya kati ali bweru sitenta usimutuyambo mulabo kudewa. Ochegera, chovola abanange bakubiriza temuku kusibwa. Nalabe baluwa ya yuwera. Ngere bayogera ku yuwera si yetwala abantu. Ama kampani ya abantu ebwe. Nge bawandikide nabo. Nge wandikide family. Nge wandikide family. Ndoza ibavayo ne bagamba anti yali halebu. Hale mwa bichi simanyi kampuni ye twala bandu. Ndoze genda muwera e balabulo kuono ne linyalya. Yayo. E baluwe yo. Manjika tifawa na Uganda. Kasitoteke chitumu inki obotu mazo kututi satusa. Family wefune baluwe yo. Bafu na katengo. Bagamba, tetugena na kogeda kumawulile. Batu labude. Ne bagamba, munafuna muti obu yambi kate mwogede kumawulile. Family eno webaya liya galo uyambi obotufu. Yandi genze ku company. Negabe chitufu chenyini. Umwana wa femari mwamu tuwarigwedu. Na akomawo. Ne yezayo nga iye. Ne mutu yambe. Mutima murungi nga tetuba banja. Oshigede. Echo shibari nukola. Nena laba bavubuka wanubari ku company. Bavuma. Oli mtu wa mazemi yake. Ne wenu etano kuma company. Contract ya miyake ebili. Oma yitu ina problemu wano. Abantu balowooza nti kampani bwe kutwala ebweru n'ofunirayo obuzibu nga sina kampani yakututte yabukutuusizzaako kubeere mugwate kampani mpulira wetwala wano abantu ate batunza kampani endala gye bayita office kitegeeza kampuni y'omuwala bweri yebetya kulinako obuvunanyizibwa obw'endayirekita wabula eno esobola owandikira gye yakutunda Negamba kwa kuzo Uganda wange omuntu ono gwe twakuwa bwetuti ne bwetuti ku lunaku bwetuti alina obuzibu bwetuti naye Yesu wadde yadduka mu nyumba ne tuyambe mukole yokwatagana abantu bano baba bafaayo okitegeera so process ezo ne zikola ki ne zikomebwa ne badda naye baafuna baku social media ne bavuma kampani ne bavuma kampani ekisobola okuyamba ng'oli bwenu ye kampani yakutwalayo one muziri respecting nnyo Kubanga, bona afunirayo obuzibu tolaja obakuwaga naye era balina okudda ku process entuufu kati bwe bamala okuvuma kampani era nayo ne yeekubira enduru negamba abo tukole ki tubasobenge kye balina okukola kubanga omwana yaddayo yekka era nkibagamba nnyo wano ebiseera ebisinga kampani zibatwala ebweru olw'okuba otegedde nnyo n'okwatagana ne mukamaawo oyagala kudda otambule wekka kkiriza oba tofunamu oba ofuna kitono netambulira makubo amatuufu Tambulira makubwa amatuufu nti kampani yantu ala yeyo. Ate contract za mobe ziba ziweddeko miaka ebiri komawo wano maloyi yoddeyo mu kampani. Kubanga era bw'omala ke miaka ebiri ng'oli bweru kampani tekuvunaanyizibwako. Okitegedde bulungi tekuvunaanyizibwako okuleka okuyamba okukuuma omukwano n'oluganda wakati iwo ne ba relative. Kuba wakati wa kampani ne ba relative. Okitegedde ate tulwane ennyo n'okuliyetinga omukwano wakati w'abatututte ebweru naffe. Kubanga bantu abatuufu abatuvunaanyizibwako. Abayakutte asobola okuyamba. Naye mutaddewo nnyo olukonkobaanamu abali ebweru. Wakati w'amakampani agabatwala nammwe. Gw'olowooza bw'onaavuma kampani, ng'olowooza bulogga asobola okukuyamba. Tekisoboka. Naffe be mulipootingi era tuddeyo ku ground ne tuli konsolinga ne kampani zino. Ne tugenda mu delegations nti mukole bwe muti ne tuwewaŋŋana amagezi ogenda okulaba okomyewo. Naye gwe bwadde olw'okuba mwafuna amaanyi g'akazindalo n'ofuma omuti gw'otudde n'ofuma omuti gw'otudde n'ofuma omuti bw'onaafunirayo ebizibu ne kampani egenda kudda ku misinda ng'ate teryajja kuyamba abaana abali eri abaali nono Nantongo batolosi kyekisooka batya ogenda mu authority kyokka basigala bagamba ab'eno musondesenze wano nyinza okukubirawo ku ddoboozi bafuko baba Bangladesh tebateke ata abaana baali nabo abana Uganda nabo balinganga oba kati bafuko baba Bangladesh tebategeera bayina empaka boya basenekera amafahima dochime amafahima dochime zamule mukyuso kuzisa bebanja boli ku Facebook oko olina yali mu kiyumba kati yakwata webuza abatolosi basaba family sente boba yambo okuzzo omutolosi naye nga bekwese bagenda muyisa batakweyako tolaba ngonga nabo babbi ye problem eriwo ku bana Uganda balowoleza nnyo mu kuleekaana omuntu bw'aba afude process entuufu family ejja wano ne tugenda ku foreign affairs ne tutuula ne tuwandika document ne bakkiriza nti muna Uganda ne tufawadingira embassy bipapula ne bidda kubendaga muntu ajirina kale wali ali mu kiyumba jabuliza family pa Google era bawala bwe bana banga biruddewo nnyo nga baguzika mugenda bakola ki
Kati one, nze sijja kukiriza kino. Embassy ya Uganda, ngeteeka bwe liri, nti teri muna Uganda asobola kuziikibwa mu ggwanga oba kuddizibwa wano, nga temugabye authority. Era mbalinze mugabe authority omuwala onaziikibwa ebweru. Oba temuyina budget ya ssente. Sokoleke, embassy ekkiriza kuziike. Kati nzandize kankubuulire bino. Bino embassy bw'eraba nga muli mu vulugu, temugituukiridde, tewali kipapula kyonna, bali ne babawandiikira nga bagaba authority temuziike. Oshegede. Bwe bachikola. Eja Nantongo nja kuddamu kinonya. Na ekuluno ngenda nonya family member mukutuseko. Mulete wano. Office yo. Yambulire anyoyo gwe baba gambye ti alino kugende Jordan. Jordan je baggala. Yambulire mukalicha yaffe kyatandika dio kuziika omuntu muvu. Ye mu abate kubidde nduru mu bantu abali wili ndio kubayambo. Ngambo tya fenga family twasazewo omulambo kuziikibwa eyo. Kubanga tetulina sente. Obagwokyebwe. Kumanga, tetulina sente. Watu sabie kuku sente ni tugano kusonda. Anida, teniyo muna Uganda. Aba na Uganda nizangala bagende kwenu. Na hiyo mtu wawa umuli ndewenu mstruggle ye mkula kurano. Tujenu ni injalo mtu onakome. Osebi gambo kugambo. Nga sende zetu sose kumeza wabaya kuku sibuwa. Ustengende? It is the final channel to kutusiwa kwa Mkonek Properties Uganda Limited, Jolink Restaurant and Bachileka, wamune Beaver Organic. Genda yo, enamba ze simu za wezo nozi laba, bakubileko bengo sovulu kufuna okuyambiwa okwenja wano. Tupanele President Calvin Kayanja, ku Calvin Kayanja Emergency Care Services, esonga ze tuwo kendeko zinvolvi zo kutoloka, nobu zivundoza katimu bulani. Ngoliyo yo wakambali nyabasu ogende Kenya yite malaba, manyanti wali yesa weyo kubato ina wola go kufa kubenga kuli kukozi atene choku bili baganda bange tuagale nyo akatono ketufuna tetuweleba kakamu ebisibu byo kukole na wabweru wa mateka wabu umenye wa mateka biebio oja kufire wabweru olemo kudda wano mulambo chokango abana bo ngenda kolera bwana bwange abana bo bagambe bugambi wajili akana ko kanabe kuntana katere na yeo kubera bino byo nebizibu biva mukumurugu bwe mulina usegera bo bofunya obuzibu tukiriza bubera bo newe 10 le mateka tuva ku polisi Lwaki wadengo ofunya obuzibu ato yagala kukolera wabweru lwaki yagala kukolera mbata batali no authority batali mu papula zo Chofula wa mwuri jodani mwaji ingiri ya nebi papurukuba mfunyari diya zitaliza mwurukuba mwagaru kutambo. Kati umwana Nantongo mbangalade. Iye katibi yeyo. Walula vyeko mbangalade yosho munduka mwa. Ati katibi yeyo problem weli wo. Haba Bangladesh haba chuka chuka muka kala jebali. Na ye problem weli mkukumwe kwa agala kufuna mango. Jodani ya makumera gajude, banayukanda banji baba sivideyo, walwone ya mkubide baba kuata, nebi na gala la gala, ne baba siva. Omukazi yangu bide naga mwana wange bamukwatira Jordan bamukwata nebiragalalaga babiye bakoze eki ne problem lwakwagala mu kufuna mangu olina mirimu ki ekiri makuba amatuufu so bannayuganda bakoola tulina emirimu gyekkata kata yagalira ddala abantu kata nga World Cup tannavaote tugenda kujivaako twagala at least 90% babere bana Uganda bafunye mu opportunity eno. Boboli muna Uganda joli osobola okuvuga moroka, oliye osobola okwera, osobola okola nga security guard, jangu tukuteke kata ugendo okole, ngoyise mu company ya wewe olukusa government ya Uganda okutwala abantu ebweru. Yes sir. Kali, this is the final channel being the no, we out.